Jango ndese muloji. Kakano abadde alowooza birowooze. Kati mu kaseera kano munaku 2 yalina gwali mu kulowoozaako. Tandika. Kyokka ono eyanobye ennaku 2 bamusuza mu loogi. Eyanobye mu maka. Buza ekituufu. Namuga njagala ombulira amazima. Okuva etwazza ono ziri ennaku 2. Olabika byonna obadde onnimba. Namaka. Kati olowooze oyagala ndowooze nga muntu oba tugaye toyina maka oba oli musajja mufumbo ng'otya kuntwalayo. Ngezaho ng'amugamba njagala munne ndowooze ku biseera by'ebyo mu maaso. Enkusa. Era njagala tube nga tumanya wawe ngenda okussa mu bufumbo bwo. Naye ekizibu kiri nti nkizudde nti obuuza ebibuuzo bimu buli lunaku. Owulidde? Ate nga njagala mbe nga ngenda ku step eddako. Step eddako ebintu bino njagala mbe nga nkufunira amaka ga amapya. Naye nkyageza okulayika nti ntereeza biwandiiko. Owulidde munange? Nikali amaka gago. Gwe boyina okumanya wali ewaka wawo biwandiiko byokka byembulako okufuna. Ogenda kubeera musanyufu tofaayo. Yanobye ennaku 2 asula mu loogi. Kati kansala abadde asula mu loogi oba ku ttale. Yamugaa gwe sobola kulimba. Si ku face kakanyerera bwe kati. Egenda mu maaso. Bine nsooka njogera muko naye. Kaakati mu kaseera kano Anko. musajja mukulu asinkana anko. Gwato omuntu Ensonga zino ez'amuwalawo zireka zintamye. yawoodi. Omuwala alinga aliko ekizibu. Maze n'omuntu atakula. Owulidde omuntu golabika okuba nyowanga naye nga takutegeera aba muntu kikula kyoyo. Nadda nze mbagambe ki. Fena Yolwanya balabirira. abaana ali agenda okukola atya. Nkubiraako. Babadde balina abaana. Yamugamba abaana musayi gwaffe. Abo bo tujja balabirira. Abaana. Nga bwe tunoonya omukyala gye yalabye. Kubanga ekituufu omukazi. Gwe mukazi gwe ddala ng'oli maama oli muzadde. Tosobola kuva mu maka gy'ozadde baana n'ogenda obeyuka ebyabira mpango. Ng'okyeyisanga abaana abato. Omukazi azadde otandikirawo okutegeera. Era buli w'ozadde ebyo byobadde obeyuka mu ndongo bikeesa. Birekera abaana bo nga bamaze okukula. Olwo gwoba ogenze goni kesi. Bw'oba owulira ng'okyalimu agabeyuka ng'owulira okyagala okuzunza eno namuli. Ebyokuzaala abaana osulaawo bawunge kubanga abaana abakula nga bawunzewunze abo nga tebamanyi kyakukola baba tebabuulirwa kubanga omukwano gw'abazadde si gwaliwo. Mukyala tujja mubuulira. Ono yagamba nti naye saagala oggwemu maanyi. Mukazi wo tugenda kumufuna Ajja ku. era tumubuulirire akomewo. Tuseko wali. Nina obuvuna. Kwendi munnange nina obuvunaanyizibwa bw'olina okulabika nti nkolako. Kero wa. Nja kulabika nti Somero. Amiina. abaana batwalako enkya tubalaba ku ssomero enkya nga asimbula mmotoka agenda atwale munnange anko. Kali mu kaseera kano kennyini musajja mukulu akomawo mu maka ge ayinayo abaana. Oli otya ddadde? Omusajja obuvunaanyizibwa bannange okwenda kumuka omusajja kibi naye n'okumusigula kibi nnyo. Ate nakandikaanira gwe. Zada. Ogenda waliwo ak'olukaali wano. Daddy osibye otya? Nyamo. Gyendi mama mwe gyali. Nze simanyi nezanyira byange. Engeri gye buddamu. Era olengera amaka agali bamapangulukufu. Kansala kennyini muyaaye. N'obwana buubulaba obwana. Kuliko kano akalinga ak'amagye. Okalaba? Kazibu nnyo. Ng'ayingira mukyala tamulaba. Lero bucyangaye. Kati andaze kalaze entuufu. Ate bannange omuyinza aba tayagala bamwendeko. Kati yamanyi omukazi buli waafuluma aba agenze kuwenda. Kati batuye omukyala akomawo. Bwana bumugambye mama agenze ku dduuka. Akomawo akonkona geti nzigale. Agenda maaso n'okonkonera ddala. Kulikayo nyonyo mami, kulikayo nnyo mami.
nga bumugamba dadi obedda akunoonya tumugamba oli ku dduuka awo kweno nti yakomyewo dda nti ye mukazi watu buno buli bweru buzannya bwe bwana bwa kansala kaakatuddako ew'omukyala wuuno mukyala gokya bebe wanjimu nensa akunyambako waliwo ekintabudde wano kikyate oba bintu bino sente mekazi wampadde kwini nakuwadde emitwalo 4.5 waliwo obuzibu nga mugamba nti binsobedde sita times yo yagumu 2 akakaaga ka sukaali ate eri emitwalo 3 g'amanda gumu 3 gw'amanda kati ate awasigalawo sente zinsobedde kakaaga Natabi diri olitegeerako wakasa balance abawebiri kakaaga Natabi ddala wagenda ku ssomero ddala Natabi gwe wasoma Natabi kati kyendabe Natabi nkubuuza ssomero kiri wagendako woba tewasoma mbuulira wasoma mbuulira nakyo nkimanye kani nga mugamba omanyi mbadde ŋŋamba nti sente nnyambe kumbi bali naye naawe kirabika gwe biremye okubala sente ze nazibaze nenzikuwanga zisasula byonna biwagambye bakubanja naye onsobedde kangende nga buli omu muwazo kati kyengenda okukola ngenda kukwata sente zino buli omu muwa ezize yeetoololeko ezize ngenda ziwayo omu buli omu gayetoolako z'obanja Natabi ku ssomero yagenda naye Natabi alina wayo ezitaliiko kati omukyala akomawo wa kansala mukwano kulikayo kweni wayi kati nkoye era neetamiddwa ebintu by'okola ebintu bino by'otandisa okukola ng'abaana bakulaba oyende nga bakulaba oyagala kunnyonoonera maka oli bulungi mukwano olyoke kweni madamu musawo ebintu bino byonna mbyogeddeko engeri gy'ogenda maaso n'okweyisaamu bwe mbaako kyeggamba n'otandika okugamba mbu nze neeyisa bubi era nti ndi muntu mubi nnyo naye ng'engeri gye weeyisaamu yeetali nnungi obaana buwulira kati nga muga ebintu byonna byogera maaso g'abaana baffe abaana bakuwulira bigwa gy'obijje kati onvuma obuti obunziramu njagala okwata ensawo z'ofulume jayo kwata ensawo z'ofe wano irika olina kyonjagaza gulabe obwana bubadde buwulira nga budde ebbali gwe ontamye mukazi gwe mumaka gange wano pakira ensawo z'ove wano bwo bibujjemu muzannyo obwana bwabijjamu muzannyo kaakati bwe tuva eyo nga tuddako ewa musajja mukulu mukyala yanoba teyatawanya kunoonya naye agamba naye omuntu aba asazewo omulekanga okumwesonyiwa naye nga yayagala kulwana oyo neye yasooka n'abanyonnyola mulamu waabwe kyeyafuuka alwana nnyo ayombayomba nnyo ye mukazi gw'onnyonnyola kino n'atakiwulira lwaki buli kaseera andibadde andeekaanira bw'atyo nga wootuyise wewanditwe kati ng'amugamba kati abaana abaana bagenda kuddawa wozza otubuulirira ebintu bino bandu badde obituyitiriramu ku mulundi guli wandu badde otuyita nga mukazi tannanoba naye katugenda kuzzaaki tagakula ne bazadde bawe bombi nambu binewa kati mwe abazadde bano mufuuse bazadde kikula ki abaana bw'obazaala babaagala bakule n'abazadde babiri kubanga maama yamala obudde bungi n'omwana era nabanga asobola omubuulirira somero ng'ono omukazi amanyidde ate kati yamugamba engeri abaana gye bali ku ssomero kirungi ffe twalwe tukufunira omukyala omulala omukyala n'asobola okuleka ndi alabirira abaana baffe nga bakomyewo tumuleete abaana babe nga bamanyiira ewaka solo omukyala abe nga amanyiira ewaka abaana bebanaddira nga basanga maama mupya nga bagenda n'ekyo bano be bannyina kikazi nakyo kibalabika baali bakikoowakowa dda ebyo ebyokuddaawo okunakuwalamba omukazi yanobye biveeko nze byabakazi mbigenda mpola musajja tunokula akuze egyo emyaka ba bagireetera buleetezi
Kyobola watandika okwagala omukazi aba mwagala nnyo kubanga abamulaba abanga amuyamba. Okukula kuno otuuka myaka gy'abantu abakulu. Ono yena omusajja w'obuvunaanyizibwa mbw agende mu banoonya. Kati ono yagaatu muteeke ku banoonyako nyo obadde ki? Muganda waffe musajja avunaanyo tasobola kugenda mu ebyo byabanoonya. Naye kambabuulire. Yeddinga si mulungi. Njagala nfuna omukazi n'anaaba si mulungi. Asobola okuntegeera n'okumpa ekitiibwa. N'okuwa abantu bange ekitiibwa kwini kale. Ekyo kintu kirungi. Kaakano nno omuwala aba ali wano. Ono eyanobye tamanyi nti eri amaka bali mu gawamba. Ali ku buzannyo bw'azannya. Ali ku buzannyo bwe. Anyumirwa. Oba ekyo kibayita okudalya. Kansala ndoza asasudde loogi wiiki namba. Yeesulira omwo. Efirimu yaffe egenda maaso. Katairu ddawa gye biggwera. Kati aba ali awo nga simanyi habi. Sebo kansala oba yamussako na habi. Baawe mwami. Kati amukubirako sebo alabe ki ekigenda maaso. Oli kansala amasimu ge nago gaakutaayiza. Abaana ab'obuwala bannange kasita ayambala otupati ati. N'alaba nga tumunyumidde. Temuyinza butagwirana. Kati awo ye aba amanyi amaanyi gakola aba w'amaanyi. Gwe ne bw'okola otya aliwo abalala bajja omufuna ekyo kye baba bakola ki kye beegombesa oba kye beewaanyisa. Kansala tagobye mukazi we mu nju. Kansala omukazi amugobye mu nju n'obwana. Obwedda buli wali buyeeyereza emiwunyo gibukulidde. Ate ebintu by'ensi bizibu oyinza oveeyo nga totambulangako nga wakyalo naye olukiyingira ogenda okifaanana mpola. Nnaku zigenda okuyita ebbiri ng'olinga owaayo owedda. Omukyala wa kansala buno obwana bwali bumanyidde essaawa 2 yogati dakiika katunda. Bano emu badde kinga muyimiridde tugende. Enjala ennuma. Eri bwalinga buli ku migaati ne bbulu bandi. Yamugamba mugumeegume. Tugenda kulya ewa jjajja. Mune esente tezimala. Ojjayo omutwalo nga tukulaba. Wali ku mobile money. Lwaki tetulya ku ezo? Namugamba mune gye tugenda walako. Omutwalo ngujjeeyo. Tusooke tutambule tukendeeze ku lugendo. Then tulyoke tufune boda enetutuusa. Owulidde? Tekaagala kutambula. Olugendo luwanvu. Ayinako omutwalo gwajje ku mobile money. Kati omutwalo ogwo bwagukwata n'agulya kati oba n'agulirako abaana sigujja kumala. Ate ng'omutwalo guliko pulaani ya boda. Kati ate bali mu kufunza lugendo kuba boda wano w'ogiyimiririza wano eyinza okusaba ogumu ekitundu. Kati badi mu kutambulako olugendo olw'ettaano. Ozannya n'okuzannya. Omutwalo gwe gunaabatuuse ewa jjajja kye banaasangayo oba nkoolimbo oba kaama bye banaalya. Olabye ensi bw'ekyuka munnange. Ensi eno tesaana kuyiga kuzannyirako. Ekyuka mu dakiika 2 ebintu ne bitandika okukyusa langi. Ozannya n'okuzannya. Katobe ludda wajje bigwera ne firimu yaffe eno nagambye egenda maaso nate nga bulijjo minza enkoleza tubadde kansala. Kaakati nga bayingizaawo nakirijja gafaanana nga gali gankuyambeko. Ali mu kikomero omwami kansala. Mukusooka. Manyi babulooka ekintu badde bakimaze bumazi. Olabye waka babulooka mbu baakamalawo bumazi. Obula bulijjo mmanyi onninga. Kale nze banensirowooza nkonti olina ennyumba eyantala nkeni banempungwa ne mukafuba give me the hug
bannange kino nga saakisuubira mbuwa buloka abadde bakyalina okumaliriza kumbe yagobye omukazi oba bannange balubaale omusajja omukulu alabika okuba ow'ekitiibwa najjaawo ng'atyo mukene mulireeyo mutuntu awali bannange nja kunyama ensiike sewusa n'akola mikisi kati ono mukene amuleeseka mukene amuleeseka kansuubira oyagaddeyo munnange ko eninnyo nnyo nnyini ddala mukyala bamuleese naye nga bufumbo ki buno obutandikira ku miranga gy'abalala ebiseera ebisinga mu bulamu bwa bulijjo ekintu kyonna ky'okola kasita okitandikira ku miranga gy'abalala sikigenda kubala bibala bya mirembe kaakatuddako ewazo ntozo olomboka lwakuba bbaawe yamwagala yawoza ekikazi kiri mad in love kumbe kiri mad mu byaddala mad in person ng'onakuwadde sajja watu bannange simanyina bintu byendika abantu bantawanya butawanya buli lunaku sente nazibazze sente nenzibala nezinsobera kakati we nazitutteeyo sente buli omu ajjeko ne bantabukira sente ze nakulekedde nagambye nti waliwo eyabadde alina okugjako gumu 3 nenkugamba onzirize 3-2 oba sekyo poliisi ngireeta bamuwadde nakitundu nga waliwo alina okugjako ogumu 3 mbu yamuddize 3-2 kati mbu yamukubiddewo n'amukwata n'amujagamba n'amugaeza nga ojja zimpa n'ezo ziyadde alina okuwa kubanga sente zinakuwadde n'ekitundu bw'ojjako gumu 3 osigaza mmeka sente zibadde teziwera azinziriza nga tezikyawera nemukuba empi nemusikambula fesi nemukuba jjabaawo neteke owaayo gwokuba ye mukazi gwobadde ki nvumyoli gasi kyemukoze tali kiddamu gasiya buloolo gwomanyi leero gyembadde zo sente zo zisigadde umeka yeerabidde nti sente bazimuwadde sasula mabanja kati sente yo abadde zo oba ayagala asasuleko amabanja ataasigazeena n'ekitundu ze bamuwadde kati ekimulwanya kwe kubanga sente mbooli yatoddeko ezize ate ye nezisigala ntono mpitaako naawe ndeka tomala ganjuzayuza alabika akitegedde leeti nti ekikazi kyeyawasa kimu kirina waya ezitaliiko waya ezimu siziriiwo kati nga wayita wiiki emu bwe wayita sabbiiti emu efirimu yaffe egenda maaso firimu yaffe eno mu kugenda maaso nga tujja tudda mu maka kansala nga tajja nakalo mukwano mbadde nkutedde surprise nga tekivaayo omanyi tekyagala kukola kyagamba mbu bakiyisaamu amaaso nkonyoni yani namugamba buli kimugenda kibuulira sooka omubuuzeeko howayi nyabo oli otya njendi oli otya nyabo ng'amugamba nti munaye ndaba bulijjo nkwatiddwako nnyo neŋŋamba nti kankodere surprise simanyi tojagadde kakozi nno kakozi layini za ndereya zennyini kwendi otaasizza mujjewa ye ludda wajja omujje nagamba nca bingi ebikwewuunyisa ebya surprise bikyali bingi nkyaleeta gwe kyoba omanya era njagala ono saagala kuddamu ate obe ng'olemererwa emirimu gikutabukira era nina gye njagala okutwala mbeeko byenkulaga bingi ebipya bingi byengenda okukulaga aleese omukozi
Nyabo gwani erinnya ly'omuwala? Nabise. Nabisere. Wali bali kutawanya osalako nomuyita Naabi. Lage gy'obissa. Kati Naabi leeta eno emigugu gyo waddanga. Ndabe gy'onoosula. Naabi nno Nabisere. Abakyala babeeraliikirivu nnyo okuleeta omuwala Nabisere. Kijja kukola. Okono tekuba kujooga. Nga mukwano jangu olabe kino. Nabisere mukozi oba efirimu egenda maaso. Kaakati nga tujja tudda erudda. Waliwo omwana muwala ateegedde wano. Bw'akebera essimu alabika alina gy'agenda oba alina gw'alinda. Tugenda maaso mpola mpola nka tulabe ludda bajja biggwera ne sinema kwe tuli. Linda alinda kati aba ali awo nga nze mpapa nzenna newondagirira simanyi oba oŋŋamba ki Yategeka mbaga. kani nga mugamba ojjukira muganda wange keni mumanyi bannange tugenda oli emmere kweni si bwe kiri kati nga mugamba ye ne mukazi we munnaye baafunamu okuyomba ne baawukana naye nze mbadde ndi eyo nga ndowooza ne nga nyinza okunyigabo paasi awo ekintu n'okikwasaganya munnaye n'ojjowonerawo ebintu byoki Busaaga. Gwe naawe tobanga osaga omusajja obannange yenna mu bulungi bwe mu bugogoofu ne mu bugagga. Ne ngamba nti kati kakubire nabo oba onoozibikira paati eyo. Tugendeyo tumulabe. Tujja kugendayo. Kani nga mugamba ni kasita naakussaamu akasimu ng'oggirawo okitegedde tokola ensobi kono ndi kale. Soko gye. Kali nga soka amuyita mu bugoye bwange bw'omanyi buno obuna bwe nninayo yaleka ngera omanyi omuwala mbeera ze zaaba kibanda kati oba ngenda mukubira kalwa kuba njagala mukubira akagoye nga bwakalabirako bw'ati ava buvi mu mbeera n'atereera mu layini. Kale oba yagala karete tugende n'akarete. Kale bye dear. Bye. Aha. Ekituufu mbadde ku ofisi eyo. Kahendo mu kaseera kano. Kubira. Niwe wajjika essimu bw'ati. Toddamu kunyumiza kasasiro. Awe ebyedda. Ogenda okweregereza omukyala akomyewo. Gwe nnyabo gy'otya mu kifo kino nga ze n'abaana be. Okimanyi nnyabo gano amaka gange? Tongamba oli mufumba. Tebabanga baakuwasa wano. Nyabo toba ntabulira. Gwe naawe oba ozze kuntabulira amaka yogera. Laba firimu. Yenzimu. Zibanne temuyomba nammwe. Waalabasi. Waliwo ekirooto ekijjanga mukwano oli bulungi. Bulungi. Ekirooto. Aloose bayomba noono. Mukazi n'amugaa tombulya gasiyawo. Kale mu kirooto aloose omukyalo ono muzibu nnyo. Agenda okudda engulu ng'amuwa akajuyisi. Kwata akajuyisi. Juyisi nga muwantu. Naye ekirooto kimukubye wala nyaawula ekirooto kimulese wala. Mulyawula nga tateredde kyava atambuza amaaso. Kali mu byakulya. Ke kakozi. Kali ono omukyala nga tajja bbaawe gy'akolera. Ku siteegi ya booda nga siwali n'omwaliwo. Yajja ku siteegi ya booda nga siwali n'omwaliwo. Efirimu egenda maaso. Katobe gye biggwera. Kaakati omukulu nga tadda. Sawe bali kunninza wano. Sawa mmeka. Ebbanga nolo n'obwedda onnindiza nga sikulaba. Obidda natutte omukazi nga nina omukazi gwe nadde ntutte obwedda nninda. Era mulinze mpaka wene. Ebbanga yonna mulinze n'embeerawo ng'asooba alinga kovu. Sabo kati ovuga bakazi. Kolo jaddi. Mugenda ddi ku mbaga. Ate mbaga ki? Zempa sente ngende. Anti era obwedda omukwana. Mukazi ono naye oba aliko ki?
alabika alina ekizibu ye sente ziriwa